Hello, muri mutia, muri bulungi. Nafegetu yenu kubutaka. Eri nyari anyenze Andrew Benon Kibuuka. Nzi mwamiyo sabu sa Kabaka atwala egombo ya saba wali. Ekasa nje mwusiro. Mtumi tuwa omuchala Lizzy Ricketts na mtemi. Nga antumiechi. Antumiyo kubategeza. Itino abayise mumwegatteko mwegatteko bannamugina abaagaliza Buganda ebirungi abaagaliza Buganda okukulaakulana mumwegatteko ng'ennaku z'omwezi 25 November ku Buganda Dinner ludda wa Ilford, Essex. Wow, kiyitirivu okuyingira abakulu pawundi 6 abato pawundi 3 zira enyo abatu soka barwana nyo muntalo nibayagala nyo egwanga lyaffe naffe tulyagalenga